kwagala na wokimanyi. Ekitufu kiri nti nange saakwagala. Akasente akatono k'obadde olya kabadde katono tobadde n'emirembe nga gye siganye yadde ebintu tebimala tofuna kimala naye tobadde n'emirembe sente ya mangu mbi. Sooka otereeza ebibyo olyoke ojja otereeza ebya bbere. Mugyebale. Twayinza kuddira Tatiana nawe obuvuyo bw'olabya gy'akola ate n'omwesembereza abeere nga ye next wo. Jacob olengeri wala oli yenyininyininyini asobola n'okukolera vulugu mu woofiisi yo vulugu gwannaakola ate abulukukire mu gwo. Made me walk through. You are the unfailing God. Ngavyo nebyange byesiye. Ngane mikwano jaduka luli. Nasigaza chimu kuita Katonda. Embera ngikaye nyo. Ngana kuzala tendeweredwa. Wesango yitomo mukama Katonda yamba neyo bubwe yali ngembere kayinyo yesigeza chimu yaita Katonda tasa. Unfailing God, deserving God. For joy, taste the magic Newman's Delicious Bites brings. Say goodbye to snack boredom and hello to many Newman flavors melting in your mouth, where every bite is a burst of joy. Newman's, taste the magic. Ngayenze mamito. Ate bigenda kunyuma. Abatali mulavu be bamanyize tebalina bye baŋŋamba. Ngenda kukwagala mpaka kuwulira bulungi. I love you, Alvin. Kano kagenda kunyumira wana. Will you marry me? Tompoganira. Kyensanyusiza okusanga obwedda nkunoonya nazze ku ofiisi yo nebandaga nti oli bize nnyo nengamba ekyo kimanyi mba nkyakwasanya kugumiikiriza omanyi obugumiikiriza bwe mmese bugiriisa ku ddiba lya kaba nengamba kale kangumiikirize kati tekyandibadde kirungi okwate kukisimuliza oteeka mu mmotoka ogende nga sirina kutegeeza omanyi mu mateeka omuntu bw'aba agenda kugulako omusango the procedure eri nti omuntu oyo omusanginga agezeeko okutegeera oba onfuna nsooka oleke sitegeera byogera ogenda bitegeera ogenda bitegeera ano ogenda bite kwata nkusaagiza tiketi onkwasa neki nkunnyonnyole sooka okwata onkoze bulungi ndi mu nteekateeka y'okubeera nti nyamba omuntu atalina ddoboozi omanyi abaana abawala baka basanyizibwa naye tebafuna ddoboozi lulivaayo kubakolaki kubalwanirira kalalenze mukisa Arnold okuviika naaba gwe gw'omusingi ogwandeeta okubeera nti nzimba mpe ddoboozi aba batalina ddoboozi ekyandiisa wano ki si kusoma bwa mateeka bwe guli gwe kennyini n'oteeka ku sitanda kati oluvannyuma lw'okufuuka ekyo ntandisa omulimu gwange nga nkomyawo omusango gwe wazikiza okumotoka kuno nemuzimba nemukola emisango nemukabasanya abaana nkimanyi nti wazza omusango gwa defilement bwenjagala otandikirako okulaga nti kati amateeka nga tegedde bulungi oba ofuna nkwaniriza ku nsonga kinyumidde nnyo bwetaddeko akamukulu sobola n'okupita kanso nange nkwaniriza ku nsonga gy'ogenda okukolako naye kakasa
Nti atete kube gwe chigo. Atetia. Atetia. Ano di nkubulira bulungi kino mbyogera siria kigambo byake. Sirina musango kwinaza era nekakasa bulungi bwentwala wonna wuliya woyagala. Anti wasomye amateeka. Okimanyi nti n'omusajja basobola okumusanga mu lodge n'omukazi omulala. N'abagamba nti babadde bateekateeka kubeera nti bagenda kusaba ne mu lodge basabirayo. Teriyo omuntu akkiriza musango niwe musanga nga bakuwa omukozi. Kalobe ntunulayo eyo. Sayizi gy'olimu y'abasajja baseddovuto. Tosobola kukyegaana. Kiki ati nawe okimanyi? Walandika okutunulira ddala abasajja nga baseddovuto bwe batunula. Kati sandyagadde kubeera nti nno nkuli ku yinaayine. Oli mukwano gwange nnyo! Frigadi nkwagala nnyo naye nkwagala toliiko ttosi. Nkwagala toliiko ttosi. Saagala muntu yenna ali kukanaaba ng'agenda akwogerako nti Richard wakwata omuntu. Tukole bwe tuti. Nkusavinge, ogende mu kkooti, bw'oba tolina musango, nange nkusanyukireko, tusaleko eki. Bw'oba ogulina, bakusibe. Emyaka nga asatu, oveeyo dde kukanaaba. Tukukolera omukolo gali kwoleka nga tugamba. Asavinze ekiseera kye eky'okukola omusango. Obeere free man! Omanyi ekyasinze okundeetera omusango guno okuguzuukusa kyabadde ekintu kino. Nabadde ntambula. Abaana bano balina engeri gye bambalamu gye sitategeera. Nze maama yaba nneewuunyisa yangamba nti babeera balwadde. Naye ennyambala yaabwe esikiriza. Kati engeri gy'otunulatunulamu n'agamba tamu olabikira ddala okubeera seddovuto. Neeraliikiridde ne ngamba okyayinza okuddamu okukola omusango gwo gwe gumu kuba oyina amaddu ndowooza olaba n'emimwa. Njagala ogenda okutuuka okufuna amaddu ago ng'oli mu kkomera. Waakiri! Olabe ku basirikale ng'abo nga bambadde ebisikaati ebinene bambala ebisikaati. Ye amaddu gwetoleko mu basirikale. Kyo kye nali njagala nti bano abasajja bakwata abaana abato. Lwaki tebakwatako ku mbwa ne ku ngo? Kati gwe njagala amaddu go gajje ku baana abato. Toleko ku basirikale. Omusirikale oba wakamala okumukwata n'akwata. Akuteeka mu kkomera. Nze oli mukwano gwange nnyo. Njagala bakusibe oveemu ekibi. Arnold, ensonga yetuusa. Tennatuuka kuba tonna savingwa kubeera nti either ogenda mu kkomera oba oli innocenti. Anyway. Wakati mu mboozi yo, yes, onzijukizza olugero lw'Omuganda olugamba nti akabwa keweeyolera kawunzika kakulumye ntera. Era ekisinzira akabwa ko nyinza okubuuka linnya omukira kati tekasobola kulumizibwa ne katakuddika kukuluma. Toyo oba okuba wakakuza ate n'okalinnya omukira. Naye kasita nkusabize naye saba Katonda omanyi nze ndi lukukobe. Kasita ntandika ku musango. Waliyo etteeka oba waliyo akawaayiro akayinza okuba singa omusango gw'onteekako nga sigulina gwe nzikiriza nange okuvunaana? Kakati ekituufu oli mutuufu okkirizibwa okunvunaana naye ate ffe ba land friends bannamateeka tugamba tuti ffe tetubeera na side gye tuwaliriza nkisikeyo naye ekintu kyekyoba okola. Beera So good. See you again at canteen. I'm not going to go to the canteen. Yeah. You can go to the canteen. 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 Bade manyiti gabanga garige wale atenga abantu bawamu. Anyway. Chebade chingwitide we bare kuchuka ya bare kusima ne wachuka bera ngatunda bere kira kuba wachuka ne nzira mu joddamu muchi wali singa kwagala chi kuchusa mu mpisa no banga tocha kuba bantu banga tocha yomba buri kasera simenyi kugalira abantu mutoyi ebwebwe bitu kati oro nani kiki nali njagala nendaba engero gy'oddamu gy'oyogera okyusi bwedde kati gw'olaba ki kyembadde nsuubira ate sikyendaba bakyakuleetera emisango tebakyagireeta kyova olaba nabadde nze nkwebaze kati nekitegeeza ki ekyo oba tebakyagireeta ndowooza nti wakyusa naye ate kakyalimu kali ake nga bw'omanyi nti kebulizamu nolowooza nnakyuka kati bw'otuuse n'olaba ki kale tuwali buzibu kale gendera awo kyekyo kyobadde oyagala gyobadde ombuuza byokka tewali kirala kale nice time kale era awo si wabi obeere ng'oyomba naye nga tokubana otherwise abaana babendi waloba ssemigu era nanga abaana Thank you.
Chigongo? Simanyita chiwulira. Gwe chigongo? Nkuyita nekuyita emirundi esatu ng'oli awo osirise. Obadde tompulira? Mami mbadde siwulira. Obadde towulira obadde okola ki? Ate gwe. Chigongo gwe weewummuzeeko. Nzigyako olugambo. Bwe nakuleka wano nekugamba okole, nakugamba genda ng'o ndalasa ku kampasi nga bwe siriiwo. Oli mwana muto, Kigongo okuze. Olina okumanya okukola, nze sigenda kukolerera. Nkugamba obuti sematama, olina okumanya okukola. N'olyoka ndalasa kampasi yonna yonna. Taliiwo, nange taliiwo byakubuuza, taliiwo. Nagambako genda ng'o bagamba nga bwe siriiwo. Mami wade wajja nga bambuuza buli kaseera nti oba w'oli kati. Nekitegeeza ki? Nekitegeeza ki? Nakugamba buli akubuuza bumugambe nti agenzeko wali naye akomawo. Agenzeko wali naye akomawo. Wasalawo okugenda ng'olaalasa yasama bwasa ntabika ku mimwa. N'otuuka n'okubuulira kano kajirudi nako katandika okubuulirirako. Kabuulirirani kabuulirireza akakana akati. Kubanga gwe tosirikako ekimwa kyo kiringa ki oba kiki. Teweewummuzaako. Gwe kankubuulire. Olina okuyiga okukola. Tolowooza nti ze ngenda kukolerera. Kubanga ne sente ezikuzza ku ssomero sizirina. Sizirina zimbuze sagala bimalako mirembe. Kati sizirina. Mpozi ng'oyagala nnoonye bunoonya sente okuze wa kitaawo oboolooza kitaawo alina nnyo. Oddeyo obeereyo owuza omirembe. Kale n'okiwulira. Kati oyagala ze sente nzigye. Sizirina. Kubanga kitaawo alina nnyo. Senga yali alina senga oli wano. Mekazi yali akuweerezaayo oza ngane nga kitange twale. Y'ensonga lwaki toyina magezi? Totegeera kyana gwe. Obusiru bulinga bwa kitaawo. Sizirina. Sizirina era tojja genda. Kati oyina kubeera ku kantiini okole. Olina kuyiga buto bwe bakola ssente. So si kubeera ku nesiriwalizaako otandike kwasama. Buli akubuuza. Maama alinga haiwo, haiwo, ani gwe yasamira. Taliwo y'ani. Tetusobola kugumirako n'osimu n'oziba ku kyama. Tosobola kusirikawo ku kyama. Kati olina okuyiga okukola. Nviira genda olongose kati. Yangu watambula ogende. Olina okukola, obudde bwazibye. Obadde oli mukola nvubu, walidde ekyenkya tewalidde kyamisana. Oba tolye kyaggulo. Anti wanywedde kyayi n'olya ekyenkya, kati ekyemisana tolina kulya n'ekyeggulo tolina kulya. Genda okole. Wano gw'olyanga embizi buli kimu gw'okyagala. Bwe bakugamba okukola n'oza nakoze, nakoze kino, nakoze kiri. Yitawo nviira genda okole. Byonna nsange ng'obitegese bulungi. Mami ndowooza si gwanza. Noonya nnyoko akuzaala. Kwanza mwisho na chitambula chimantala. Bobo vajwa vata saa tunulati ulaga. Tambula ngo tunudeli. Gwode tamde kujudeo. Sip. Eh, mama nyabo. Kwa kuwa kati wayamba denkondo. Iye ukumi yebili. Kati ye nato manyi kutambu za nkondo. Wani sose na obu zaba jikubuziza. Ntiba nange mwemba ntambule nkondo. Njitambu za antia. Mkusingo kumantali la moku. Obu jabu kukuchu. Nani tobi ambala tobi manyi mkwano. Tuali za mulize nine vyo kola. Uchiliko nechile. Wana abi. Wasa nye zama nyo gwayogena nani. Ha, jango nazi mama. Gwa numirirwe nyo. Nanja ulava. Kwa, tangwana kwa. Tangwana kwa doka sikankubuli lenze. Ha, gende. Sagalo manyi ilate ngenda mpola. Nja kukuba. Doka si nja kukuba wera vene na kuzo mwezi. Ngokuba nze? Iye, gwe. Nse mune te mamana gajane banta ambala. Erao negendeleza mkwano. Kwa chitake da chintu wajwa? Kwa hati nja kukuba. Nse nja kutabu sindoza. Igo tenze. Kwa hati angamu kunemu olela kombo. Nja kukunga. Usimanyo nsonga mbote mja kukuba. Nkuba nkube wabu. Katika nkubu ya lawe katu nante gira. Nja kalo tamble wa nuhu noso kubu. Nse bira yani. Uja kunte gira. Nse nja kukuba dugale. Ewe biyoli mkuleka na bote. Iye nsonga rashi waligamu netati ya norukwe. Sebo na kuambaza na kulisa. Atala wikaneze ngozi ya mali ya siku kulila. Na vantu mwela bida. Hate nasi ni kamanya seka. Kumu hile ngele jojo. Omwana omwana tayogera bwacho. Nyabo njia kuogera. Oh, jobo jore kana. Ali. Sumanyo, ali alikuwa sangu. Atenze njoke. Ah, mwanyo koto mumpa kale mureke. Kandibe. Kandibe mama. Ogeda kudiba. Wano jobo jore. Katia na jinde muu wale. Mama mwamuri ya mwuru. Na hika nkubuli. Temu jori kwa kankugambi. Mugenda kuruzinga. Aboba luza.
Linda kochi wame naku bili satu nya. Moja kuruzinga paka kutaka. Bambi naga gato bebe ya lunze mkatare. Kungo bado buze. Chaka wane kansa na kufadi ngo mbu uzanti mbade mbuze. Ah, nezi wabulide wakulu kuwa ebyadda. Zina nakwe bilize mazenga sikulabu. Manangu uchuse nyo. Wendo la vikabulu unji. Kwa hali kusemi. Nibu ndalo la vikabulu unji. Mwebwe mojo. Katiru mbako vanga na vikabulu vyo ngo gamba di. Anti kantini ya la vikabulu. Atata mwenda vikabulu unji atina cho. Mwema na ya anti kantini. Kujia konga na mbozo ina uwezi ntondo. Kwa kati atolo wa chinga kugamba anti. Olabika nkuchina nkugambe nti olabika bulungi ng'ate olabika bubi. Nze ekigambo kyange kiba kigambo kyange. Bwe nkugamba nti olabika bulungi mba nkitegeeza. Lwaga era omanyi sitera kweyogeza yogeza. Ne bwe mmaga leero ekikugambye kitegeeza kiva ku ntobo ya mutima. Waa, ebyo bye mwagala. Kuva era awo kungeya kunjogerako tobaddewo obeere n'okuli kaseera mbeera mu ngeya bugeya. Tukugeyako ki? Kati onotera kungamba nti nafeji nga lwedde. Hana. Newankubadde nti abantu bayita mu bisomooza mu bulamu naye era mamba ekyo kyennyini okwogera buli kaseera mubeera mwagala kwongera kati amangu olw'okuba mbadde siriwo olwo mwategededda nga bwe mbadde siriwo gwani abadde akuza ekisiriwo ku kati kati olaba gw'oba yeeyogerera nze mbadde simanyi nakumanya nti okola ki toliiwo n'olaba gwe mwennyini gwali mu kubyeyogerera nze bye sitamanyi anti kantini lekera okubeera n'entondo. Tezigasa, tezikuyamba, omuntu akugamba ng'ekintu, ikakuloza nti buli omu aba mubi gy'oli. Okitegeera? Lwaki mba nkuwalana? Newankubadde oyinza okuba nga gwe tonjagala, naye nze sikulinaako buzibu munnange. Kati ntono ki ze nkuleeseeko? Ate okugamba nti olabika bulungi nagwo omusango. Naye ate nkubuulire. Kubuulire kansala? Mbuulire nnyo. Obutuufu mukazi gwe wantama. Hey. Bannange sikwagala. Naye nakyo nkitegedde. Bannange mbadde sikugamba nga naye sikwagala. Wangi. Ate senga oli mugezi senga ova n'ova mu bintu byange n'ova mu famire yange n'ondeka. Wangi nyabo. Kuba tolina ky'onyamba wabula kubeerawo okunjogerako okola kino okola kiri kati ndabika bulungi gugwe olabika bubi gwe nga teweeraba nti olabika bulungi. No ekyo naawe obadde osookingamba nti naawe kansala olabika bulungi nga nze bwe kikugamba. Nga lwaki nkikugamba nze atakulabirira. Oba gamba nti era gw'atanjagala nga bw'okyogedde nti gw'atanjagala. Sikwagala mukazi gwe sikwagala. Ase nkubuli okuva nu alerondeka nvaako kola bibyo nange nkole ebyange. Si nsonga ne oba tonjagala toloza bw'otanjagala kitta tekitwala bulamu. Si kulimba buli kaseera munzirako azim akola ki bw'otambulira wonna ntambulira mu bigambo byammwe. Nvaako bannange sikwagala ate owanga ndeka wangi. Bannaye muntu nga yadiddwa ono nga mukowubula. Complaining about what? Ne kansala omulimu gogukulemedde ddala okukola n'obeeraawo n'abaana abali ku campus ne bakulema okubeera ng'osobola obatuuza obabuulirira olwate n'abaana ababeera bavuma abantu olabika ndowooza gwe atateera kubeera ku university naye nze ng'omulimu ogwange ngukola olimba omusala bakuwa gwa bwereere bela nvumye. Bela mvumye ekyo kiwala mwe kyadduka lyakyo nakyonna kiwunya ffena kiwunya obutungulu kiwunya empuuta kiwunya enkejje saba nasanga nanvuma nze kati olaba ekikyo ndagiddewo Dokas kindaga nti gwe atandikiriza Bela oteekwa okuba nga gwamukyokozeza panga olwedde kanange nkirabirawo ndagirawo nti olwedde ina empisa embi kansala nsooka ntunuulira nzenagiga okuvuma abantu oli ompuliddeko nga nyina gwe nvuma. Okujjako nga naye tumanyi mulimu gwe gwakuleeta n'eno kukola. Ndi mukulopera omwana anvumye n'ankola bw'ati ate gw'oli mukuwolereza. No, Lucas, you cannot judge a book with its cover. Nyinza okuba nga nkulaba bwenti nga wamyuka wenna olinga eri envu naye nga mukwano munda oli muvundu. Kati osigadde owagidde oli anvumye nze. Simuwagira zi. Era nkoze ensobi okujja okutegeeza nti student munnange anvumye. Era tokoze ensobi oli ku muntu mutuufu nnyo. Naye ate the way you've approached me and I get down to like it. Now olabika toli mwangu kansala bya byavumye
Ekisoko mwana unya tanava, awunya kama jaya sama nanga, njia samila mvuma. Muko zechi. Yene ya badevi gatobi mulinga ngoba vya yalonze luda, wa andika mvuma. Oyaba ino kufuma anze. Ndeyo kilase mvuma. Okay, kare, doka suwechi wangwa chitowechi bade. Akoze mubi. Siwa giranti akoze bulonji. Ochitegele. Bwebu wandila bianga laikoli. Hamagu kanyo, aya kanyo, aya samanyo. Wande badosi. Kani yungu ntege debubi. Sina che mukoze, avumye namala na koko kwa na agenda. Kwekujo kugamba. Niyo labika nawe, tomanyi muli mungu. Kati njagala kutuma. Nganze kwini wako na kusilao. Njagala kutuma. Onga birogo omusege. Fasite volo gusoke gunabe. Ajenga kukampa singa sanye zama nyo. Eyenke jemunya kwa nefene nabi. Chibi nabi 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 ngako. Afene nebu dredu nchi haisenga mungu kwa kuwa wadda unya. Mpuli ya bulonji. Omungambile kadanga moku vamutuze. Obo gena umuga mamululimi chinza sivu mwa. Wana vila moku unja samidanga mvuma. Wallahi njogende kansala ndi mumasogo. Tejia kumaya china dirida. Kakati doka sivyo nami uli de bulonji. Nezo ndaba. Mbuli li daba ntawa kulu abansinga. Kansoli ingabe miaka jange. Kansoli ingabe miaka jamwe. Kansoli ingabe anabato. Please Dorcas, calm down. Mbuli li daba ntawa anji. Nerakati kwe. I'm here. Obo dampulize nga jagala mkutwale kulanji. Lero nze mkutwala. Ngabi oba ofuluma esawa mmeka ngenda bera no kulinze sagala kwa mukaye. Kuba nkimanyi Jessica ajja kundeekaanira ambuze kye nnonye. Make me walk through. You are the unfailing God. Njagala nkwebaze byonna byonna bye wankolera luyeri kubanga ekintu kye wakola gwe tomanyi ngeri gye kyakyusa mulamu wange ngenda kukwagala nga bujju bweyagala nkwagala kuba buli kimu kati kyawedde nkulumiza ekimala so I'm back. Eyo olina buzibu ki? Okimanyi ntubeera on and off. Nze sikyakutegeera. Bw'onkyawa, bw'onsembeza ate bw'ompita sooka oliddeko. Mu ddwaliro gye nakulese. Nena kumyo ni sita kusangayo. Oh, anti wenazukse nyenkubira sister and sister Jessica ngali worried bitya. Na jana azijayo. Ni njagala nkubuleza ngane nakuchawa. Sagala nye kuzimba tena kuchawa. Nye kubyo nabyo ne ligenda maso Kevin. Wendy, I'm here for you. Aluba kankuweze chiwuli. Banga litumaze lulu nanga tufina. Si chiwuli langa nako. Ntumoli na mune mbele yoku zirika zirika. Sichi, what do worry the results of Wafunye? We not get to waste the Lamb Bond to order to look at a chichori, Bola Mazokula Gan to Limulam. No query, Rosica. Yavada Sui don't talk to Sanuka, I took orders to work as a workers. Just what we made it to Kaukum, watching Sunday from the city, guessing. Iranga would shoot to get a country on the way, let's talk away together. Notice any parts now, then you can wait. There's a name who wants to look of shoes, fresh as that is in over, but I'm okay. We okay? So, Suiza. Nina kubera girlfriend njogoya galambi. Sinda kudamu yuko ya kuchawa chawa. Nina kuzalidava na balunji. Tugenda kubera fenda fenda mpaka mpaka. Yes. Wala hivi ya kugamba gema zima. Sidamu kusura. Sidamu kukale mizika gemba tekali ya tebu. Wendi. Mwetu yu. Yu za uza. Wendi. Just ni uza chichamu kwa kwa. What do you mean? Hey, Kevin, you baby vem. Single man is standing in a Kevin. Which much as they catch the man the album up here. All of the living and living in the Mapara, the Madina, or the village similar to the other. One less end of them people. Which you look to be a natural day, Kevin, natural day, in a Jagalam Twari, a while the one. Akulabye mu butongole anti bulijjo akulaba nga mukwano gwange ngenda kutwala akulabye nga boyfriend wange. Leero wano sitegeddeewo otudde akafunda bakali distressed nnyo. Wabula Frank oyagala nkole kinza mpulira abaana bantami bonna bandeekaanira. Baleekaanira omwana waffe so n'ensalawo nzije ntuleke eno nzeka. Oh, ng'olabye. Obadde onnoonya. Badde nkunoonya omanyi nzize misinde. Miss Perfect, olwo akatu kenyi badde njagala okubuuza katono. Single part of day. It's okay, go on. Olio ke n'olubuto? Linda ko Frank, andi oke n'olubuto ontia.
Mbadi manye wetu wabi ugila kune tubimala Franka, chicho otegeze. Anti nizo gamba, uli nizo kubanga, uli nizo kusumbuwa, ne utataga nye misomo jo, chitegea. Noberango uli mkusoma, ateno, ateno buyo yayo ya kati, ngalu nizo kusumbuwa. Frank, nadze kune kukama teluputo lumaze kemi, nembelu nsumbuwa, lunkozechi, lunkozechi, na chingambieko. Bukula buvuna nyizibu abu, nze vila nabi indeketi. Anti kale, nae, anti lalu nizo kusumbuwa, na ye, bubango uli okena luo. Nze sifudeyo, so kutuwala mumashi, onine tuwele, yonitula vidiro mwana. Ato, chiba chulikika na bulunji nga nage pitibwa tata, ngane mami wangea, itibwa jaja, ngane muganda wangea mwita senga. Chitegira. Frank, abyo nabi kule, byo nabi ogele, byo nabi rohozi. Na ye chikuwa tagawa nolubuto luwange, chileke. Ebyo bie njagalo oyogele, nga tulimumashi, oni bulichimu, njagalo tuchikolaba, inze, igwe, ne baby perfect. Ninda lunakuru. Toda mwebe vya kumbuza mbolu buto, simanya bichi, sivya gana bi ulida matuga nge. Kasi pozi ngongamba tolu agala. Omanyi Miss Perfect, kati mbade nzijandese motoka yangi mparking, kati njaga lanzile yoko, njicheki ngeko, nina kudelu ruguru nawe, iranzile yon kulabeku. Yeah. Omanyi kati baby wafaino kulida kudayate, nina kule kutila hiki box chama, tojiro nina kumpola. Ne, Frank, anono nawe, chisusa, to mkute kuto maina, mbaa sambi, mbaa kuzechi. Many, many rivers of fire that have failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesigye. Ngane mikwano jaduka luli. Nasigaza kimu kuita Katonda. Emberangi kayenyo ngana kuzala tendeweredwa wesango yitomo mukama Katonda yamba neyo bubwe yali ngembere kayenyo yesigaza chimo yaita Katonda tasa God.